helicopter yo manyi bajije kajansi e kajansa walo airstrip helicopter zisingo kugwa helicopter yo okuva vo yavudde gende kusomero lyo mwana awo ekinene nyo baspendinze milioni 10 ekinene nyo kitone nyo zente 3 nte 3 kati uli ya mindset ya bana Uganda mwemulo woza buli muntu alivingo obulamu obulungi abye mu government wali wabantu bangi abali mu Uganda muno ataina kakwate mu government nenga ya malayo ouli de tata womwana mulunzi mulunzi wantali ngoma wante kati mutata oyinzo musanga inente lukumi lukumi the last time I was with him in ngoma anchaliyo that is 2012 yeliya ina ente zinezamata enkumi tano in one farm ninga taina nindala eze kakati oyo mwana inza no musanga nga yenga asoma senior 6 nga inente zisoba mu bibili nga ye you get it somulekerawo kujajinga abantu atene linyero lokuba ahamia mwemulo woza buli muntu aine linya erikwatagana n'abantu abava mu west jali mu government abasajja bali mu Kampala muno abekolera emirimu egyabwe nga tebalina attachment yonna ku government nenga bali vigo bulamu buki obulungi mustoping okujajinga abantu temwefuula batuukirivu temwefuula nti mumanyi abantu sajja mukozi.